Olwaliro empaka za Awakula Ennume ezindira wano ku Delta TV buli lwakusatu n'olwokuna. Olwaliro ziyingidde omulundi ogwokubiri wano mu studio za Delta TV Tukole. Bavunkanyi b'olwaleero mubadde Musega wa Chelsea, Lumonye Hamani, kusana kanjako Aira, nga bano bonna batuyanidde mu bbangulirro. O ezannabansa sana, K ne E. Obubonero butaano. Sega wa? Wampa sero. Wobanga ddala embuzi ebeera na bukiringi, olwate yo endiga gye neddira. Iba na ki sebo endiga ebera sebo endiga ebera nabubi kiganye sebo kampere kali tukuwadde gumu omukisa mu maso ga balamuzi bano bakira babuzibwa bibuze ebyenjawulo omuli ebyafayo ebyobuwangwa ennono n'ebirala ulira ne kino yesebo ensowanyi zenyo cheki Sabakunzi ya muko sebo. Da mumpu lida vano nyabia kutuwala. Neto ja kubima lako. Enso wanyi zenyoto. Chechi. Enchechi ganyi. Ekyo kiganyi. Ebangu liloli Awakula Ennume. Elibadeli kulembedwa musabalamuzi wa programu eno. Salongo lusiba jime. Ligenze okugwa nga Sega wa. Nina kanjako Aira bebaise wo. Okwe yongira yo mumpaka zino. Atenga Lumunye Amani ya wandu se mumpaka zino. Sebo okube nkana mkube la kubasa kwa kabaka omukopi takuwa nkana era abaisemu okweyongera yo mumpaka zino bogedde kona fe ere bangu yo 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 tiliba debi kubanga mubadde mu ebuze byensobodde okuddamu era nebaza mukama nti nsobodde tuka kubwanguzi bwa leero badde mu kubavunkanya abasatu era nsobodde yitawo n'obubonero abiri era nsubira okwongeramu amaanyi n'obubonero nsingewo nsubira ekyapa njakyeta bannabuddu musomesa wange w'olulimi oluganda nkuswasizaamu akati naye tugenderawo kasita nkikozi mbagamba nti mukoyire wano kubanga ekyapa kyange nente naye era tugitwala waffe ebbangulirro lya wiiki ejja ku lunaku olwokusatu lyakwetabwamu abavunkanyi okuli Kayondo Livingstone, Kaketo Ivani, Kanakulya Ronaldi, songa ku lwokuna lwa wiiki ejja ebbangulirro lyakubeeramu Nakato Rashida Nasaka, Nsobya George ne Namatovu Irene. Mujje tuwagire olulimi lwa Ivene mulete ebirango ku Delta TV. Obutabo bubu n'omubugulire abasomi babu Lubega Sadati Delta TV amasukulu.